Kaakati bwe tuba twogera ku impunity, kino kye bayita impunity mu ggwanga, omanyi lwaki Robert Kyagulanyi Ssentamu nga campaign zitandika yabagamba yakuutira bannayuganda ne ba foot soldiers mwena mwena okuba nga mukapukyalinga nga mukwata vidiyo ku buli ekigenda mu maaso, abasinga temwamanyanga nsonga. Mwalowooza nti nno ayagala kusindikira bannayuganda biki ebigenda mu maaso mu campaign na kulaga bungi bwa population gy'ayina ku campaign ze, so si we kyali. Kati ensonga zizuuka kati. Ngenda kubanga mbikutemeratemera olabe lwaki abasajja bano ka vidiyo ke ngutereddeko kakwolesa bulungi lwaki abasajja bano baganye okusindika ambasada waabwe omuzungu gwe baafuula omunnayuganda okugenda okubitebya mu kifo kya mwami Yoweri Kaguta Museveni. Oli ku Yogi Update TV kosinzidde obbanga otuwuliriza mukuliko eyo obwakedde kansule nti no weekend ebatambulidde ddala bulungi nnyo. Weewaawo mubaddemu ebirumira naye kansubire nti nno bijja kubanga bitambula malidaadi saana. Abali emitala w'amayanja mbalamusizaako nnyo, mwebale kwekuumira ku Yogi Update TV. Kakati ensonga lwaki abasajja bano batidde okugenda okwewozaako, batidde okusindika representative waabwe nga European Parliament kye yakoze. Europe yabakoowodde n'agambye yatuuzizaawo ka sub meeting ng'ovudde ku Geneva, ng'ovudde ku Parliament eyatuulwa bazzeemu ne bateekawo ka sub meeting era ne bakoola Robert Kyagulanyi Ssentamu addemu akiralifyinge bye ya sub meetinga mu Geneva summit, era ayongere obbatangaza ddala ebintu bino bituufu kubanga byabakanga nnyo. Kaakati mwami Museveni olwo lwakiwulidde agamba kino we kijja kijjirako bingi kubanga badde basuubira representative okuva mu kibiina ekya National Unity Platform, omukulembeze w'ekibiina kino saako ne representative omulala Nkiwawo Joel Ssenyonyi abadde agenda okukolawo kubanga ayina engeri gy'akiralifyingamu ensonga ze wali eri wonna wonna mu bitegeera. Kakati NRM olwakitegedde kino saako ne ba cabinet ministers ne bagamba tukoze tutya, era mwawulidde abasajja nga bavaayo bayomba nga bagamba nedda tebajja tumanyiira, ffe tuli sovereignty country, lwaki baba tumanyiira tetugenda kusindikayo representative. Musoyasoya kajojjoji w'ebibuuzo baaganye okusindika ambasada, naye ng'ajjukira nti nno naggambye nti European Parliament oba Geneva Summit si kifo kyakweragiramu, kyakunoonyamu proud, kyakuliramu masaali, kifo ekyategekebwa globally okulaba nga injustice yeexposingibwa eri abakulembeze abagenda mu maaso n'okupromotinga injustice mawanga gaabwe. Abakulembeze naddala abo badikiteeta. Wano wokka we wali source mu Geneva we wali akatiba k'okuexposingamu abantu ekikanga ekyo. Ensonga eno teyamba muntu nga ye personal, abasinga balowooza nti eyamba Kyagulanyi, naye eyamba bannayuganda at large saako n'amawanga agasinga aga Africa, kubanga singa eggwanga limu li exposing embeera eno mu Geneva kuba tekibangawo. Kitegeeza bagenda tandika okulondoola okumonitalinga amawanga gonna aga Africa agaliko badikiteeta, kitegeeza bonna bayita mu mbeera y'emu. Kino nno kyayambyeko Uganda ne bannayuganda obbabbula amaaso okubajja akatambaala mu maaso, kubanga gubadde okimanyi nti no Uganda erina ambasada mu mawanga ag'amaanyi giwandige nti no munnansi gye yandiddukidde okwetaasa, naye nga omukulembeze waayo ate nga wa Uganda ng'okimanyi nti nno si munnayuganda muzungu. Ebyo nabyo nobadde ogenda bitegeera otya? Ate nga kigambibwa nti ono omukyala badde aplaying omuliro mu gw'amaanyi nnyo okusobola okulaba nga abikkiriza ebikolwa bya mwami Yoweri Kaguta Museveni saako ne gavumenti ye. Era y'ensonga lwaki obadde olaba nga Uganda tesobola kutwala nsonga zaayo mu UN na mu ICC lwa nsonga wabaddewo omujinji, wabaddewo asiiga akazigo
nga buli nsonga yonna tewulikika. Bino byonna bibadde bigenda mu maaso okukuba abaana, kutemula, kuwamba biki. Bannayuganda mubadde mubimanyi mwekka eri bibadde tebituuka. Nagambye dda oli ku Yugi Update Civic osinzira oba ng'otuwuliriza. Kakati kabinenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni egamba nti tegenda kukwata representative waabwe ambassador genda musoyasoya kajejeji w'ebibuuzo. Bagenda mu maaso n'okwekaliriza olw'ensonga bakimanyi kusukala kwereere, bamanyi tebalina ansa y'ebibuuzo biyinza babuuzibwa eri. Bakimanyi bulungi nnyo obutambi, obukakafu, obujulizi bonna obw'enkuŋŋaana weebuli ate obugenda okubeerako ebibuuzo eby'amaanyi nga ansa teziriiwo. Nagambye kuva ddono omukyala gwe baakowodde azze azibinkiriza Mwami Yoweri Kaguta Museveni ebikolwa bye byonna nga mu ICC atuukayo, mu UN Council naye abadde atuukayo okusobola okulaba abantu bano nga tebaliakitinga. Kwegamba Mwami Yoweri Kaguta Museveni yali yateekawo concrete ey'amaanyi nga gwe munnansi olina kujeezebwa nga tolina gy'oyinza kuddukira, nga yonna gy'owandiddukidde. Yateekayo ddaba agent abagenda mu maaso n'omukiriyalingira ebyonoonese mu ggwanga yattu Uganda. Ekyo badde onookitegeera ddi. Paka kati Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'atandise okuexposinga. Era mmwe abagenda mu maaso n'okuba nga mukritisayizinga Kyagulanyi waaki addukidde mu bazungu. Abazungu tebalina kalungi konna. Twagala tubategeeze nti nno singa takoze kino Uganda ebadde tegenda kutangaazibwa. Era munzikirize nammwe aba NRM mubadde mu kizikiza. Bino ebisinga mbadde tembimanyi. Abasinga muri eyo mu bulogero eyo niyo ebisinga nammwe mwewuunya byewuunye, mbadde muwulira biwulire kati nga ngalabi ya Nyanzi. Kitegedde ekintu ekyo. Kakati tujjukira bulungi nnyo biseera mu kinaana Mwami Yoweri Kaguta Museveni ng'awamba obuyinza. Mwebagamba Robert Kyagulanyi Ssentamu yakutte abaana b'effamire ye n'ayidduse e Bulaaya. Omukyala ono ambassador kigambibwa yali akyakolera mu UN mu ggwanga erya Kenya. Y'omu ku baakwata famire ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni okugijjusa mu buwaŋŋanguse ng'olwo Mwami Yoweri Kaguta Museveni asazeewo okuyeekera eggwanga era naye yaddukira mu bazungu. Kati ensi ng'enaakyuka nga wanabeerawo transformation, revolution weebaawo erina obuntu obutono bw'egyetandikirako. Kakati transformation wejja erina ebintu ebitono by'egyeraba by'egyekulambika, era mmwe abalina amaaso agalabira okumpi mbasaasidde. Gwe abadde aweddemu essuubi okusinziira ku kigenda mu maaso, enkyukakyuka ssaawa yonna eri mu kkuba eringiza. Abasajja abalinnye ku nfeete eno basenita okuva mu ggwanga erya America nga bagenda mu maaso n'okwewera nkolokooto. Eno European Parliament nga nayo ebafuukidde akayinja mu ngatto, balaba tebalina bwekyukizo. Kakati kino kyobadde tumanyi nti Mwami Yoweri Kaguta Museveni abadde akolanga obstacle, multiple obstacle mu mawanga agasinga aga Africa naddala mu East Africa. Bonna yabadde abaterayo ekijinji ng'ebizibu bituuka mu Kenya, webituuka mu Tanzania, webigwawo mu ggwanga kyeddala mu Rwanda. Mwami Yoweri Kaguta Museveni yali yazimba access etuukirira abazungu bano okusobola okulaba ng'alongoosa ebisobye mu mawanga gano, okuzibinkiriza ebigendera by'aba M23 basibukawa. Era y'ensonga lwaki olutalo olwo lukyali mu Democratic Republic of Congo. Ekyo nakyo osaanidde okimanye. Kakati mwe bagenda mu maaso n'okwogera ebyanjwanjwa simanyi gye mubijja. Kisingako ne muwuliriza ne mulabira wala ne mumanya ki ekijja, ne mumanya eggwanga ligenda kyuka litya, kubanga okusinziira ku bintu bye tujja tulaba eggwanga lyaffe libadde abnormal. Ate ebiseera ebisinga wombeera mu nsi ng'eri abnormal, gwe n'okola ekintu ekiri normal kati gwe abeera abnormal. Kakati ffenna tubale tutambulira mu nkola ya abnormal naye ng'ensi yaffe gye baawabya edda. Oli ku Yugi Update Civic wadde osinza oba ng'otuwuliriza. Mbaagala nnyo, towerabira kusharinga, kusubscribinga, commentinga.